kalima kanga katonde nya nali neyimba ko it was a true story naye kirunje kiri mu konti bantwala bantwala naye nenya akiwulira mubiwulira ogulira muliro bantwala nawera mu inbox nakaba nanyonyo ne mga nedda anko chimala Abatulaba ku Praise Media mugamba mtia this is a girl Aroma and I'm excited to be here. Okay, mbade support we mukola inzingazi zo mu luimba lolo ndalona lusingo kwaga. Okay. Na chimanya cholude ngandaba mubiri gugenderera ngankula bana eba sikiriza omukwano gunsigu kulula yowula nze kwatanga boya gara se kasta tochi sosate oliwa Omugogo fundi basa oliwa ichiravu tichika mutaka Sebweba mkwana neba ntwala Tunenya bweba ninyi samadala Neka ringi mchidala Wenga kule semu vitala Tunenya Aroma Now what you mind to do is really so unique and beautiful. I do, and thank you. It's rare, umuimbi okubanga mulungi nga yemanya basinga abantu banogenda mu depression nga tachimanyi nti abantu badde bamwagala era nga tachimanyi nga kwoti abadde superstar. Echo chibao, I think chibao because criticisms zibera nyingi most especially online ku social media abatatwagala be basinga kuba loud abatwagala just yaba kwagala tebavaayo nnyo yuno kuba bakimanya Aroma muyimbi wange naye abatatwagala comment woteka yo post ya soko commenting echibiso it's understandable for someone to think abantu tebamwagala for real yakoze nga agamba mbukuwe Zafarani muyimba music nga mulungi like your talented nendo za bantu baba wa attention ntono ate ne bagenda ne bajiwa bubblegum music what is you say about that? I think it's a chituf. That's true. But na Uganda bako andozo baby into very serious man. Oba just abantu baina bizibu bingi bagala bibasanyusa for a short run nti omuntu definitely agenda kulonda oluyimba enaku zino ze balonda oluyimba ebyaddala lwe twandigambye nti lusaaga telusobola competing wadde ku market ba Irasta kwebali wadde ku market ba Tua Savage kwebali nga chaka kati kastazi namu mubala wiki emu nafuna ekirala wiki sibiri nafuna ekirala influence ya TikTok mu music nyingi. I think yale dicho yayogedde kituufu nti bana Uganda musical ali serious oba nyuma oba asobola competing ku international market oba cause musical wange sikiza nti nga Aroma asobola competing ku international market wadali mu Luganda kuba na Nigeria bayimba oluchi Oluganda. This is serious music, serious content kuva audio production, video production byonna bibachi serious. The same applies to Zafarani gwe yagambye Justin T. Difference tuyimbye Luganda naye ne bali aba Nigeria bayimba oluchi Oluganda naye bana Uganda sibye baliko era bayina ennyimba baagala nkudi ebyaddala. So I think yali kyayogedde kituufu. Yeah. Or in Sigonga Silomany. Ulida Taito and Sigo. Nedda Baba, Nafetuina, Abagala Musical Mulun, Jikatujila Tui, Bidabo. Katusabire n'abali abagala biryo sanga bana chusa muko. There is enough market for all of us. Musobolo wagira music owaddala ne muwagira na neri endongo no wagira ne you know ne ensigo. So sigenda chusa nga nza Aroma nedda. I'm not ready as an artist cause brandi yange yanjawulo benyimbira nze ebyo bayinza obutabyagala. Aroma tukimanyi ng'oyimba era you're one of the most talented female artists. Thank you. Chicho gendo kolo kusobola kubanga olimu oyingira mu bantu like penetrating into the competitive part of the industry.
Sija kulimba muimbi choino kola kuimba. Ate kwa kuimba nyimba. Choino kola kuta nyimba. Okuzita tuzita. Katisima nyimpozi. Ngo mtu ayagala kungamba. So okay, tuimbe mwe nkudi nyimba angasi satu wabanya. Tukome weno. Kumulamwa. Nenga okuimba nyimba, I think. Nyimba bulidu. Na kumiziko mlonji muta. Aba wakizi bango, of course, muziki wange bamuuliriza era bamwagala. Mpozi kaliko ogambye. Mpozi nae nange nyimbe mwe nkudinga bili. Satu chemba desiri ready kola. Okay. Yeah. Guno mwaka. Yeah. Salamu katoni. Guno mwaka bili abili mwena. Atambu. Ila kili mwezi kwa mkanda. Mwanchi joina. Mubange risika deri mwaka. So far nakata music nakata nyimba satu this year and definitely ngenda kuta music omulala. Mu weeks estali za wala ngenda kuba nto luyimbo olupya ngo muyimbi kuyimba and it's what I'm doing. Kuta music nga you know? But tulabe bijja maso. Yeah. Okay kati enkodi zo mugenda zile kasigale nga zitrendi. Kitukosamu nga industry ya Uganda koza abayimbi banji abayimba music wakabi, let's say music asobolo competing ku international market jala neba na Uganda so far right now bagalecho ndoza tubalekebe enjoying the moment na faba imbo no musically serious nga Yaled bwagambye cause you asked me about Yaled ntingaba za Farani ngaba Becky tusoke tukole chi echo abaffe bajja kujja bajja kutuuliriza for now katusoke tutambulira awo. Yeah, how do you manage to contain, like, mental health awareness? Yeah, how do you manage to contain, like, mental health awareness? Ngoyagala kukaba ngebikulu mabinji ngononya gwoyogera naye ngatomulaba I think kibera ku buli omu abantu balekerawo kubera confused nga balowooza just because omuntu apostinze ekifaananyi ekirungi ku social media nga smiling nga ali out nga ali akamera oba nga ali wano nga akola ku mutima abamusanyufu 24/7 muli mweze ennaku z'owulira nga wallahi owulira bubi nga wallahi owulira ennaku but then ebirungi bingi mu nsi bitusobola okutunuulira. Lowooza kwaba abakwagala. Ye engeri nga nze aroma gye nsobola okikonteiningamu. Ndowooza ku banjagala, ndowooza ku batono abankubira essimu ne bambuuza ndi ntya. Ndowooza ku mami wange, ndowooza ku bakazini bange, ndowooza ku baniisi bange. Tunuulira ebirungi, ndowooza ku bafaani bange, ndowooza ku the fact that nakera ne ngamba njagala kuyimba, ndowooza kayimba kanga kali mu studio. Ebibi mbireka, ndowooza ku birungi. So one of the easiest ways of handling a mental health is fuluma mu nyumba yo, go do something, tobera mu kisenge bwomu buli kaseera, talk to the people that you feel like bano bafayo. Abatafayo baleke. Boyfriend yakuchai tayagala kugenda nawe uyo muleke. Kubira aroma yagala okwogera nawe, kubira mami wo ayagala okwogera nawe, kubira chaliwa yagala okwogera nawe. Eventually okakkane embeera ogiyiseemu, look at the good side of the situation. Totunulira side mbioka. Yeah. Aroma sawa zino oyimbye roze myaka ngaji nde satire ina. Yeah. Right now ina tugament you have a breakthrough. Yeah. How do you feel okubanga utani zofuna bookings onusi zota ina. Yeah. Nga obera ku playlists. Yeah. Nga ufuna TV appearances. Chiwulikika chitia. Omulabi yandetazo kumanya obulamu kubanga oyakirimo rosi kimulemo kutegeera. Naye ate nga ate naffe abatakirimo rosi tetumanyi gwekyo kyowulira ate last about your experience okubanga oyingidde mweyo life oba mweyo lane kiwulikika bulungi because kyekibeera ekiruubirirwakyo nti oyagala kukola cause eno business gendi nti obeere nga tokolera bwereere ne ka investment akatono kokola nga sika bwereere nga kasobola okuyield nga auto pay off something because sina mulimu this is my job music is my job music ye business yange so kitegeeza mpulira bulungi wemanga wali asobola okunkubira essimu I'm booking and nzije nkole show so mpulira bulungi mpulira nga waka wangali appreciated also I thank people for that. Mbeba za kurecho. Nukubaga amati. China ni challenges ndalanti. The pressure never ends. Buluna kuka pressure keyongera. Anti botaka na kaimba. Bekata kola kusinga kali. Walu agendo kugamba.
oyo no bali kuchi ngache tumutegera. So china side ya pressure, but also it is good, but it comes along with a lot of pressure. Yeah. Okay. Wane no mu chisawe cha music ya Uganda. Yeah. Competitiveness nene. Yeah. Era nawe tenyini nyini abali mulevoyo era muli na competitiveness. True. Mubabaddewo obakale mubaliwo katupresenti mu industry yona yona. Which collab? Oloza anti kwenye kolere no nyinzo wumula mu kolenza kuchiko. Ebintu bya kolabo bizibu nate n'ebintu bya nyimba bizibu oyinza okulowooza olu nze buli luyimba renta mba manyinze ntadde mega hit okitegeera so bafans be basalawo oyinza okugamba ha kati nga nze njagala nnyo okola ne Rema ha bwe nkola ne Rema mbimaze munaye neetabanga obadde okola ki obadde osuubira. So I would say ebintu by'ennyimba nga byo okirekera abafan but okikola nga woyina okikola so nze buli luyimba renta kunze it's a hit song. Kite kubanga walogo lugendo nyumira walogo lutagenda nyumira kusinga lulala mulimu agendo gamba banaye kolabo ya Rome yayo la yensingira mulimu agamba banange kolabo ya grenade ne aroma yana kumala yensingira mulimu agendo gamba aina kali akali muchuze nimeke baita new kama ke kansingira mulimu mutagenda kugamba ke bakuze na acid ka kambi malanga ke kansingira. So you just have to do your music nole kaba fan ne basala we shitali echo ka depression hata we cover we katandikira. Rema yalimba oluyimba lwa siri muyembe. Yeah. Ebyaddirira byalagambu oluyimba yaluyimba nga yeeyimbako. Okusinziira ku ebyo ebyaddirira, ebigenzo n'ayimba bibaawo. Era ebyo ebyaliwo nekabadde akola ki yeeyimbako. Kyonneenya, wali oyimba writer kye yakuwandiikira, bwe kye weewandiikira oba wali oweeyimbako ng'oyimbira boyfriend kyonneenya kye kiyinza okuddawo nga bakutu. The truth is nali neyimbako. Mukayimaka nga katonenya nali neyimbako. It was a true story. Naye kirungi ekiri mu konti bantwala. Bantwala ne yenenya akiwulira. Mubiwulira oguwulira omuliro. Bantwala n'abeera mu inbox n'akaaba n'annyonnyola ne mugamba nedda anko kimala. Anti atoka ati nze ndi mwana wa bwala ati nze ndi hambo. I'm a sweet girl. So ebiseera ebisinga when I'm dating people beerabira nti and they take you for granted. Kati n'omugamba naye gundi bam olise bulungi bagenda kuntwala wano onyiige because omuntu yeerabira nti nawe nga bwakwana nawe bakola ki bakukwana kati omala genda omuliro n'aguwulira awo nga wakamizanyira ddakawe bankwana ne bantwala. Naye nze nakituukiriza bankwana ne bantwala nagaana osigala nagaana. Okuddako sayidi endala katono nnyo sente zafuluma eza federation ezajja mu sako ya federation abayimbi bangi bazifunye twalaba gravity nga agamba azifunye era bangi wagenda nawe n'ofuna kasente oba okyayetegereza federation olukogenda ezisuubira nti ezo sente za buli omu ebyaddala bwendowooza zaba big bichi. That's what I think. Sisuubira nti bagenda kubira omuyimbi omuto bamugambe aroma jangu tukuweeyo njiina bati sisuubira sijja kulimba seemalaamu maanyi naye sijja nakulimba kale ne ku federation sigenda tewali nsonga kituufu naye tewali nnyo nsonga but kale just ndowooza nze nalabanga akasente sikaawo kale sinakafuna tebannaŋŋamba ate kenza omukwano gwange kanninde papa yamba taata ebikole taata embeera mbi muwalawo mpitirayo ddi munnanga ate ŋŋambye namutuufu ogenda mumugamba. Okay, Aromo, you have a very unique voice, as we said before. Thank you. Tenga ne lyrics zo mu nyimba zo nungi. Thank you. Mwandisiye mulungi. Do you think about crossing borders okubanga otu bakiyita ku lobbying oweziba sente wano Uganda bagamba ku lobbying olowooza oku crossing borders n'ogenda n'otu lobbingirayo ko kakolabo like neba international artists oba abeebwe like not wa international collab of course
given the right opportunities. Nze ngo muyimbi ninamu ebyange byenjiriba kati oli manager wange abimanyika akatono ninamu abantu bange bali ban contactinze ko ngabali bweru tukole yakayimba tenga wanino ba manyi. So when the right time comes, some of them are flying to Uganda soon. Music tuba tujamuta. Also nokola kono abantu abo collaborating with countries as tuli okumpi nga Kenya, because I do have connections there, nga Sudani, nga even US. So when the right time comes, jukira nga abayimbi muli munsi za njawulo, schedule zamwe kwa mutera music wamwe za njawulo. Sometimes mwetaga okubera more involved okumanya olimba tugenda dukola tutya, and you're in different countries, so it takes time, but it is there. Yeah. Aroma. Yeah. Tukulabi. No one makazi. Musical na sawo lokubanga sawa zino. Awebo attention. Nga toina go walampie. Kubanga gana no muntu yenna. Ne ate culture ebaddewo kuvira gana mangaka web back ndoza kubageze ka million. Nga culture ya inventing bwa mu music industry nga buli mwachi manyi. Njo kuwagoza olina kubana na gundi. Atira ni kati mu kiri okugeza. Waliwo sawa zino beef. Nyenye ntide mu music muno mu music industry ya Shiba ne Spice. Yeah. Ngabuli kadde owuliranga waliwo asojja munne waliwo yirono namba masimika olina mugambo opimika ensonga ezo zogerako okyenga gwe mukazi munnaabwe ate nga nawe tukulaba nti anytime soon osolobeera nga gwe Shiba. Okay, nze ndowooza nga industry ya Uganda yo eyina Eringa nga hip hop wa USA. If I'm to be like wembandi wa kugerageranya nti bo aba abantu bebyo ba masasi nti big ate yakubye tu paka masasi like music wabo yoyo. So abantu ba wano bagezaako nnyo abamu sibonna okubanga bakivuga bwe batyo, because sometimes bafani bagana okuwa abayimbi abamu obudde pakanga you know aranyaganye n'omuntu mwagalanye ebibi. Omutu ainzo banga teyandi ya gade chikola, nga yandi chebalamie, nakakananga kuzechi, nga chikoze. But then again, ku industry ya fe Uganda, tulabieko industries nga Nigeria, baku watagana. Uchitegira, the more, jiba kumoku watagana, the more industry ya beje kumikula chi, okula akulana. Njogena sanga nga Wizkid ya collaborate nze, nabuliomu, nga tebayombye. Teberu mierumye ogena sanganga Davido alesa abayimbi kyalo Tanzania wano balesa abayimbi nga Diamond ina abayimbi nga batano mukaga, you know, teberu maluma, they are building each other. Naye chiri wano chanja ulo abantu tebagala wa mu banabwe teri agala kuteekayo atene bafani entalo zibanyumira nnyo okitegeera. So I think Uganda ngayo yetago kula twetaaga okumanya tugenda va tutya mu mbeera gye tukola ki, gye tulimu nga industry ya Uganda. Naye nga bottom line kyetololera ku ki? Ku bumu. Ne tubeera bumu nga ddala mutuula ku ttebo nga buli omu owa munno respect era nga oyagalizayo industry at large nga tekiri ku muntu nga ggwe omu. I think so. Okay. Kakati ekyo bwebanga ogamba nti obumu bwe bwetaaga okumalawo ensonga eyo. Tolowooza nga federation gwe mulamwa gweriko bwe gy'ogamba nti togenda. Atenge era abamu kubatagenda mu federation yeyo ebasinga n'owakola entalo nze ndaba abo bennyini bomeshoni nze ba mu federation abewakuddeko entalo si bwe kiri se ani atagenda nze bonna nabalabangayo Spice yalingayo yavaayo anko mwamugobayo oba yegobayo temwatugamba wamma fe batulaganga alina ku komiti kitegeeza beerumira lumira eyo byebimu. Naye nga I think ng'abayimbi si kibi okuba ne committee esobola obabudaabuda kosi tuba n'ebituluma, si kibi okuba ne committee omusobola okubatuuza ne mwogera. Naye nga ogambye n'abo bakulu baffe abaliyo kati ate oli kati takyaliyo katya ndowooza olaba byebimu kataleke kakiko oyinza okuwa abalabi like abawagizi bo n'abawagizi ba music industry in general. Abawagizi bange mwebale nnyo kumpagira. Check out always. You can check out my music. Kuzi nte nyimba empya enungi ezakabi. Bana Uganda tubebaza okuwagira Ugandan music. Tubasaba mwongere okutuwagira. N'okwongera okuwagira ku music ono. Tomanya. Wamaliriza ogamba nti enkudi ensigo.
Inze nde kasina chena agambe. Eh kanjina sigale eno newe chi traffic anansanga newe china ansanga nga nino kudda side eyo nja kujja na ifo now kanjina sigale eno nine subi mba na Uganda ntina bino bagenda bbiri akuba bye bisingo obulungi eliye tuli bana bangoma tunyumiro kube chikiri twagala vibe utumalozi ne nkudi mba dance basaba bomalozi ne nkudi jango ulilize kayimba kambi malanga ka Roma akapya bomalozi na ensigo jango ulilize kayimba ka check your love ka Roma because kakabi yeah okay katono nnyo nga butumalize oyinzo bango oyimba enyimba katugeze nga zo oyimba tinyinzo lu njo ulilize nga ntambula mu motoka nyinzo lu ulilize nga mina wetudde tuli ku party nyo lu singa ate waluka tinyimbe zikutaka ti nga mu club ate nga wali audience eyo nga yero awo ulilize music nga eri mu motoka baba wakanga bobo baba galoliza music they have to go to club katenge zili mu club ze zili kwezozalawo Asazi za lae tu, enyimba zange zonna ziri versatile. Mpulira oluyimba lumu botasobola. Yola tosobola meza nyamu bala. Check lava tomza nyamu bala. Nsudia. Oliwa tomza nyamu bala. Lyrics zezi chuka. But beat zeze ntufu. Trust me. Tuyimba beat za afro beats. Nga Roma, nyimba beat za afro beats. Beat zange zikoledwa basajja nga banesimba. Kabakaba bakula. Bits zikoledwa nga ba Atin, zikoledwa nga ba Demario. Definitely, bintu beba kubukola chi, obiulida. Just lyrics za njawulo. Lyrics si nkudi, na ye, oshitegede. Lyrics yo si ya nkudi, na ye verse yo, ibigambo byebyo, ne bitch za ezo, so yeah, it works. Okay, oyogede kuba producer, yeah. Atenga mbate njaga kumalize ne nzijuke. Oyo ba producer mbawega wa wadeva kaya na muziki, mwemu kuba hit katinga, on, tonenya sa hit song nenda la joina bana bayo lazibaina nga hit song amalo producing olimba yofuka hit ate no mwira biro muongera yo kasente no mwira biro muwaye bonus bonus money ensonge yo jogera ko so bolo chitegera but I think your topic impamvu because elimu production ebesa nanga fenna ababera mu content production today mulimu nategera munne nti okujitematema mu bufunze for example osobola right osobola kumpandikira nyimba 10 mu nyimba zo mpandikide nga sinafuna mu hit okitegedde naye nga nze nakusasula naye jukireze nyimba zona nazikolera audio nazikolera video nasasula ba TikTok nazikolera promotion naye ambale engoyo gena ku video shoot nakola promotion ku media kati runo olumu werukola tochisankolinga ku bino byonna bibadde bwebiti because art in general tina price chovola ba omuntu wa art asobola kuwa tosobola kusasula muntu tosobola sasula producer sente nezimu jam tosobola sasula writer sente zimu jam the same applies to the fact that tosobola sasula muyimbi kuyimba ku voicinga sente zijam ku voicinga luyimbo we just have to understand each other nti no manya ono muntu wange nyimba mwade nyinji nga tezikoze runo ero balukoze ndi musanyukideko kati awo ne mubera ba mikwano nga mnyoma sobola kubira munaka simu nomugambo manyi wandi njokezayo boti oba boti then some others basobola gamba nti kankuwa luyimba lwa bwerere completely flat ne woba writer aha ne woba terukubye gwe online ku listing ku 10% oba ku 20% oba ku any agreed price because jukira wawandi se lyrics sibgo wasasude producer sibgo wasasude video director sibgo waimbye sibgo wakoze promotion echo chewa contribute nze kubanga fenna tuli ba artist oli artist nga writer oli artist nga producer ndi artist nga umuyimbi on addition ndi sponsor wa project muli omuna ategera mune na gamba buli chimu you sponsor everything when it comes to money nti ne time nti wogamba nti kati nze buli luyimba lwempandise ninayo 5% kolera bwerere nga we list you ngo mtu akutekayo akasente ko nga kaje work split sheet tosabye sente tosabye mafuta nao otade kuchi ku project so I think today wali people can sit down and talk because muli mwenyimba zokola nezigana okwane nga zigenze mu ate sente nyinji nyonyonyonyo muna atero tata tebazogera ko bogera kuluno olumo olukoze echi olukubye so we just have to understand each other nga fe naba artist because we are all artists and content creators yeah thank you yeah mwe bali kutula abana ekirala banaye tuongera okubasaba bambi muwagire ku music we Uganda muwagire ne ku music oyo namwe gumulira
aina cha gambo mwana o aina cha communicating asimu bubi no litumuulirize tunyumire ko situino kunyumira bana Uganda tuli bana bangoma but we should look at the bigger picture as well tutunene ne ku market na bana Nigeria be bakola tubere inspired. Yeah, you're welcome.